emirambo n'abantubala twabawulidde bafudde lwaki tuli mukunyolabweku nga te misolo tugisasi kati emari yonna nayaweddeo gaabukatulaba masa na buntu bwobutu mukanyulwa kwannabaki kikyetufuna mu misolo gyetuwa entakera owakati soyinza mubalamu amagezi womulaba kati ngaazze okubanja omusolo ate ngaomubalamu ogwa ngaemari yonna yagenze ogosuka okumukuba amayinja n'okunga abalamu tunoga nti kati tubakule bukulu olw'okunyolwa wano babadde bava kyenja abaana bange okubaweerera buli byetaago byonna balina bomwe bajja mu nze emisolo kati naagijjaku mama zomukwata mama tuli mukunyolwa banna tuli mbulumu naye nga mangu ddala oyatugamba nga tuli mukiko tibanemukkiriza temu muleke bapime fuuti onyanga omuzira najja gwekwata startinga naye ebintu byonna tebakyalia kibu binatabiseeo gali gonna masamerere amazzi gasusse amazzi gayita mumadinisa nosokola ebitanda nga biseyeya biti entebe nga ziseyeya ziti abantu abuna bava ne munju zaabwe ne badda ku mbalaze zikomazimwagala mwala twagala mwala gokagokagoka nga kiwenabakola ekkubo libi bakola kulu bamala bisera bakole kulu naye kubo mpoka avaagulu eri batekamu obugoma wansi naye obugoma tewiina na mugaso gwebukula amazzi gagaagulu eri gayita mukubo waggulu gwe wati negaloka gayingira eno nosooka olaba amazzi mangi tukikaga tukolera mwala asigidde zino njuza abatuuze bazisenguseemu olw'omutuuze adde afuula muno yasenguseemu oza mulaba embeera neno bagisenguseemu ozane bwogisulamu eno yo batuuze bagisenguseemu olw'embeera bwe tubagaa bagogola emyaa tebakkiriza kesca sente nyingi nnyo baziteeka mbintu ebitaliimu naye katiraba nanyini njwe nabadde afunamu akokulya n'abadde asulamu naye abadde abeeramu n'abeeramu n'abaana batuuse nozisengukamu Thank you.
Onyango. Onyango situlie kaba nga mazzi ganzi tagandi muno gantwala. Mpoza tulaba tuli munju wano ndi munju lya yuganda. Nze njisula mbambi silwa kwekolako nze njisula mu. Naye chikusukako. Nyumba yange nze nsula mu. Era wakana sobolo okujja. Na kakasa. Nyumba ngoye zange ze ziri ezimu na sta deno wa mama wa mkadde. Ngato za bana zonna. Ngato zimu za agenda. Mama taina cha somera. Ndio mu mudirisa gato. I'm going to go to the house. Ninga atali mu Uganda ndi telerera wanga ne mu Uganda sisobola kutelerera mu ngate nsi ngana imutu yambe sasibona abona naye tubadina kutusasa abantu yambe batukolero naye omwala sikusula mu bisaniko abantu bachasula mu bisaniko naye omwala gogwa juda ati babibu agala kugaziya naye tubibira nafa mazi gatuli bubi mutu yambe tugenda kufa sabe government ebisasi Mwana wangu mpole. Sina matukale za mwana. Ndio mbona nyumba zangu za kudamu. Wewe mama. Ndio mbona mbera mwingine. Mwana anjiana Muri mu muri gacha. Hapo kwa vera kuna sida bwana batayamba. Tari hiyo. Ee nyumba ile subamu bantu. Era bajite kamuse badde semura bulisa bajikola omuntu abangira bajikola nene aya zine enyonyi yasibye muwa nzisemani yasibiona tali ye mama gona mwali nawo eze nyumba zibadde mwa abantu basibye tuli era yadise muwa amaza yadise muwa amaza aina mwa liga komenya amazi gali mwe bicha gali mu bichimu Typhoid, Anina Typhoid, tu as la bizarre. Bana, you know, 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 Ngaburi kono nebigambo by'abatuuze ndoza bano banategera ne bamanya nti obulumi we buli. Wa mukyala kadebe kakadaga nyino mwetika mulete eno. Mukyala gene famusi. Mu nyino mwetika mulete eno kugula gundi alaba abantu bange embeera gye balimu. Lwa jjo okumanya nti abantu baffe balina okufiibwako. Naitwe nti tayina bulumi. Muntu wa kufulumiza amazigo manya ayina obulumi n'okusula tayina. Kati asula te wa mukadde we. Kugamba embeera tetuyinza kugikkiriza. Ensonga lwaki? Nsaze nkugeye musisinyi no mulete no Lord Mayor agenda nayo kugiye na mulaba abantu mukyala kadaga Rebecca ayino kugiye no alambula abantu bano tulabe batukuru omwaro kubanga sente zo omwaro za afuruma nizibibwa esente za afuruma zo kolo omwara ne bazibba ne bazilya kati nyino okufaafagana naba ababbi ababba sente zo omwaro kanzi yeno batuze then ngenda kudda kulunga nyino obujulizi bagenda kakasa Kati gwe badde okola wa mami. Badde okola. Okay. Manji.
mugamba atambule ku kikubo kyerisa akwate ku kino kikubo ekipe kye bali mu kukola Nagenda, Yes, you know, I am the gambo.
Ukitegede? Kuzi na nyumba ya Muganda wa Kemwasura, nyumba mujirabe, bwenjogera ngabalo woza nti bintu bino segirinya bwenjogera ko sibitufu. Kati labembera Muganda fejali mu. Yazimbe enju yengera bikabulungi nnyo, ne kati girengere tayana wa kusula, abana bebo ebintu byonna byayinoneka, ekitanda kyachi omufaliso gwafunda dda, bwenjogera ko ngabalo woza nti segirinya bintu byayogera ko sibitufu. Kumbula nsazo road mayor jeno, mchale beka kadaga jeno, ni mchale jeni famusiba, jeba la wabantu wangubulumi embera jivalimu. Kwa sene zomu walezo zafuruma, nebaziba, nebaziria. Kadinja gara balabe, omuara sente zebabe zomu wala, abantu checha haba vira munga sente baziridi. Kansala jangu tugende tuwe yongere ye wadada. Mbela njilabi. Kansala fetuliva people power eno. Ugambi utalo ngena kuhuwana. Wachu ukada, tetucha alimu mbeira, vye tetucha atufa. Mbeira kakilipo nenu, mbeira kakilipu. Yatu kende wane wangwe tuli. Mbeira kakilipo nenu, mbeira kakilipu nenu, mbeira chijongira. Mbeira kakilipo nenu, tetucha alimu mbeira, mbeira kakilipu hako, utu hako. Mwakui. Kula mawa ni mwela mwaka. I think it was a little bit of a food.